Abaisiramu Kumuzigiti ogwe nakasero mu kibuga Kampala basatira olw'abantu abatanategerekeka abayingiddwa omuzikiti gwabwe olwaleero bawambye omumyuka wa Amil Sheikh Yahya Runa Mwanje ne bamutwala mu kifo ekitanategerekeka. Kigambibwa nti Sheikh Yahya Mwanje asangiddwa ng'ayingira ku muzikiti ogwe nakasero era ono tebamukkiriza kuyingira mu muzikiti bamuwambye ne bamuwa etteeka ne bamuteeka mu motoka ekika kya drone ya Silver Grey ne bamutwala mu kifo ekitanategerekeka. Amil wabatablik Sheikh Muhammad Yunus Kamoga ategezeza nti okukwatibwa kw'omumyuka we kibatiisizza era neyennyamira nnyo olw'ebikola eby'okubuzaawo abantu mu mbeera bweti agambye nti biteeka nnyo eggwanga ku bunkenke kwe kusaba abayisiraamu basigale nga bakakkamu. Wali wasikumadala wali wabadali wamukwata wamutwala tetunaba kumanya aliruddawa era tetunaba kumanya bamukwatidde ki naye nga bulijjo mbakubiriza nti mubeere bantu balamu mubeere bagumiikiriza buli ekinaagenda mu maaso tujja kubanga tukibabuulira insha allah. Era ne muganda waffe mulala Abdulwahabu Buyondo naye olwaleero lwakuno oba lwakutaano naye bamukwata tusaba allah okuyisa baganda baffe abo abataase. Sheikh Kamoga ategeezezza nti omumyuka we Sheikh Mwanje abadde yayimbulwa akakalu ka kkooti ku misango egyamugulwako era ng'abadde buli mwezi agenda okweyanjulanga mu kkooti. CBS bw'etuukiridde omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ensonga eno atutegeezezza nti abadde tanagitegeerako. Bino we bijjidde nga n'emisana galiro ab'ebyokwerinda abadde mu ngoye eza bulijjo bazinze ekitebe ky'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Empowerment Economic Empowerment Dialogue ekiyitibwa NEED ne bakwata omukulembeze waakyo Pastor Joseph Kabuleta n'atwalibwa mu kifo ekitanategerekeka. Kamalabyona wa Buganda kya uzipita maiga wakogera keri ya wavubuka wa Buganda n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo okusaliramu amagezi ku bizibu ebiruma Uganda ne Buganda ebyolekedde ensi eno n'engeri y'okubivuunukamu. Ensinkano eno egenda kuyindira ku mukutu omutimbagano ogwa Zoom ne ku mikutu emirala emigatta bantu era nga yakuwa abavubuka omukisa okubaako ebibuuzo bye babuuza mu kuumaddamula obutereevu. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka era avunaanyizibwa ku bantu ba Kabaka abali ebweru wa Buganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki agambye nti okwogera kwa Kamalabyonna kwakubaawo ku ssaawa mwenda ez'olweggulo abantu basobole okuwuliziganya naye obutereevu. Tukubiriza abaana ba Kabaka mwenna abavubuka okulaba nti omukisa guno tegubayitako mu kweyambise okumanya ebigenda mu maaso mu Bwakabaka bwa Buganda okumanya engeri gye musobola okweyimirizaawo okusigala nga muli Baganda yonna gye muwangaalira okumanya emikisa egy'enjawulo gye musobola okweyambisa n'okulaba nti tutambulira wamu ng'abaana ba Kabaka. Ssentebe w'avubuka mu Bwakabaka Ssejjengo Baker akowodde abavubuka bonna mu Bwakabaka bajjumbire ensisinkano eno ne Kamalabyonna bamanyi akafa embuga n'okusomesebwa ku ngeri y'okuzimba Buganda ey'omulembe Omutebi. Guno omulembe gwaffe Ssaabasajja Kabaka yagutukwasa n'olwekyo kubiza abavubuka mwomwenna mwenna okuva mu bitundu bya Buganda ne Uganda omu n'ensi yonna okujja okwetaba ku mutimbagano guno n'abo abatasobola okuwuliriza okuba ku CBS tujja kubawa ku butereevu. Abaduumizi ba poliisi okwetooloola eggwanga lyonna balagiddwa okukola ekisoboka okumalawo ebikola eby'obukambwe ebituusibwa ku b'ebyokwerinda ensangi zino omuli n'okubabbako emmundu. Ekiragiro kino kiyisiddwa oluvannyuma lw'ensisinkano y'abakulu mu by'okwerinda egendereddwamu okumalawo ekitta abasirikale ekirese nga abasirikale kumi battiddwa n'ezimu ku mmundu n'ezinyagibwa. Abateeberezebwa okuba baziku basatu be baakakwatibwa mu bikwekweto ebyekuusa ku kufuuza baseddekezi era nga n'emmundu ssatu ze zaakanunulwa n'amasasi 88 gakwatiddwa. Mu nsisinkano ne bannamawulire badde ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naggulu omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga agambye nti okunoonyereza ku bakambwe bano tekunnaggwa nga n'omuyiggo ogw'emmundu gukyagenda mu maaso. Baweereddwa obuvunaanyizibwa okulaba nti bongera amaanyi ag'okwetaasa n'okulwanyisa ebikolwa eby'obukambwe ebiba biwerekeddwa abasirikale abapoliisi kinnoomu police stations ez'enjawulo era tewagenda kubeera kusaasira abo abavaayo n'ebikolwa eby'obukambwe ne bakuba amasasi ne batemula abasirikale ne balyoka babbako n'emmundu.
ebyonga bichali yao yali sentebe wa district yebuko justice cherimo ebyo byongedde okwononeka bwe kizu senti waliwo omwana omulala w'ekibiina ekyo musanvu gwe yakabasanya ono ali kwa rimanda mu kiseera kino eruzira era ku musango gw'okukabasanya omwana atatanneetuuka n'okumukukusa ku mulundi guno era twafunye amawulire nga galaga nti alina omwana owa P7 w'emyaka 16 abadde asomera ku ssomero erimu mu district yebuko yakozesa mikwano gye omulikwe Moe Joshua ne Cherimo Felix okusendasenda akawala kano era n'agenda mu maaso n'okukakabasanya. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazito y'enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Tea amajani agawakyayiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Omulamuzi yenna alina obuyinza okukola emirimu gye nga tewali muntu amukuba ku mukono nga munnamateeka Matovu Musa Kimirante bw'annyonnyola. Kooti yonna ng'ekola omulimu gwayo ejja kwetengereranga teri muntu yenna teri authority yonna teri kitongole kyonna kijja kutaataaganyanga buyinza bwa mulamuzi singa aba ali mu kusala amazima. Singa omuntu yenna akikola akawaayiro namba 128 akasemateeka wa Uganda kamukugira era abazizi omusango gwa Naggumulu agusangibwa mu kawaayiro namba 28 semateka wa Uganda singa gumu kamu v omulamuzi ajja kumusalira emyaka jaba yagada solo musalira 10 emyaka 5 10 saba lamuzi we gwanga Alfonso Winyidoro azemu okugugumbula saba minister we gwanga Robin na Banja Msafiri olwachi yaito okulinyirira n'okulingiriza enkola zesigeddamuzi n'ataataganya n'enkola ya koti. Saba la msa Alfonso Winyidoro ategeza nti bikola bya Nabanja biesisi waza nyo era tebikirizibwa musige damuzi byongera kujolonga ekirayiro ekyakubwa abalamuzi nga bagenda okutandika emirimu gyabwe. Saba la msa takomyawo atuse n'okulangira saba minister nti wabanga awulira eryanyi limuwala yesawa alimalire ku nteekateeka za government ezigootaanye zivemu ebibala. That the judiciary of Uganda will never be intimidated under my watch. It will not happen. Look, we read this thing, we hear about many things. You see Badam being closed 2 months after he was commissioned. That's the place where she should be going. The commissioning of Karuma Dam has been postponed, I don't know when. There is no reliable power in Guru or Arua. That is where the right hand of the Prime Minister should exercise zeal. Alfonso Winyidoro okwogera bino asinzidde ku mukolo ogw'okuggulawo omwaka omuggya ogw'abakulu agw'abakulira kkooti ba registrar wamu n'abalamuzi abali ku ddaala lya magistrate mu kibuga Kampala. Alfonso Winyidoro ategeezezza nti agenda kukwatagana ne ssaabawuliriza wa gavumenti kiri owakiwanuka okufuna okunogera eddagala ekizibu kino ekyatuuka ku kkooti ey'Emmengo ekyabagula saba minisita okugwa obugwi ku kkooti eyo atandike n'okusoya akajujujuju w'ebibuuzo eri omulamuzi wa kkooti eyo. Sabiti ya wedesa wa minister Robin na Banja Msafiri ya kaka na kumulamuzi owa kooti ya Lubaga na Tete Amoni Mogezi na amuso ya kajujujo yubuzo ngabye kusa kumusala y'omulamuzi oyo ya sindi kumuchala na mwandu wa miaka 40 Gertrude na ule mukoti olensimbe bukade bubili mwemi tuwa lujinana muna anaizali zimu banjibwa wangata sose ngomulamuzi oyo chigambi wantiti ya soka kutuka mkutake elio iliava kenkaya na Nabanja yategeza nti kyali kikyamu nnyo omulamuzi oyo okusindika omukyalo oyo namwandu mu kkooti olw'ensimbi obukadde 288 ezamulimu okusasula nga ensimbi zino yali zaali zimubanjibwa Godfrey Bazaale ate ng'ono yali muliraanwawe. Okusinziira ku bujulizi bwa kkooti Bazaale ne Naluleba bamuliraano bali mu bitundu by'e Namungoona Kigobe zooni mu Kampala naye mu muggalo ogwa COVID-19 Bazaale yatuuka okuwola namwandu oyo ensimbi obukadde 7 zimuyambeko okwebbulula mu byenfuna. Kigambibwa nti olw'okuba omuggalo gwayongezebwayo ebbanga eriwera Naluleba yatuuka n'alimitirwa okusasula ensimbi ezo ekyabagula Bazaale okumunyigiriza amukozesa endagaano eraga nti atunze ettaka lye ku nsimbi obukadde 10. Bazaale bwe yatuuka okulagira namwandu yave mu ttaka lye namwandu yalemeramu era ku nsimbi obukadde 10 Bazaale yakwata obukadde 3 abuddize Naluleba ng'ensimbi ezifisse ku bbanja kyokka Naluleba n'azigaana.
Bazali tiyamati da kwe kugenda mu kooti agulewo omusango era kooti enfunda zona ziyeta nalule yeyanjule kunsonga zettaka lye ne banje lyamulibwa bazali yagano okweyanjula mu kooti ekyanyiza omulamuzi n'amusindika ku meere yeebake y'emyezi mukaaga na banja kwe kuyingira mu nsonga ze. Abatembeyi batabukidde mu lukiiko lwayitiddwa omuloodi meeya wa Kampala Salongeri Yasirukwago nga bagamba nti abakulembeze tebabayambye bakoma ku kwogera bwogezi mu mawulire naye byebogera tebabiteeka mu nkola. Olukungaana luno olubaddemu abakulembeze abalondo okuva mu ggombolola etaano ezikola ekibuga Kampala. Abatembeyi baweereddwa omukisa okwogera ebibanyigiriza wabula babuzeewo katono n'okuwangana mu malaka nga balumiriza abakulembeze b'ekibuga obutabayamba ne baddanga mu mawulire okwogera obwogezi. Omutembeyi tayayimirirwa nenga munna Uganda kyatayimirirwa twali ati tubonaabona n'ensi tulina abasaganza abatuukira ekyambika otugambi wa otunoonyeza bifo lwaki tosose kukwata ku bantu abo batukuba lwaki mutufuula abaddunsi yaffe. Tulina abaana abawera olukaaga bali mu makomera naye bwe mpulira omukyala ng'agamba nti bagenda tuteeka kuleerwe ani agenda okukula ku mutembeyi ng'ali eri kuleerwe. Bakansala okuva mu ggombolola etaano ezikola ekibuga Kampala nabo basinzidde mu lukungaana luno ne batabukira bakansala bannaabwe abagaanye okujja mu nsisinkano eno nti bano ebalemesezza enteekateeka ezo okugonjoolwa. Abakulembeze mu ggombolola etaano nga bakulembeddwamu omuloodi wa Kampala Salongeri Yasirukwago bakkaanyiza nti bagenda kusimba Nakakongo ku nsonga ez'okugoba abantu abakolera mu kibuga. Mu mawulire agaakatuuka akabenje kagudde mu bitundu ebye Katonga ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka era kiteeberezebwa nti waliwo abafudde. Omu ku beerabiddeko n'agabwe ku kabenje kano ayina byabuulidde Kyabasa. Kafaanana bubi nnyo kuba ebitundu by'abantu biri mu kolaasi wakati tewali poliisi ate nga n'emmotoka teziyimiira kuba tekifaanana kuba safe naye nga kifaanana nti emmotoka eyinza kuba nga egudde wansi eyo kuba ababoodabooda ababaddewo babadde balinganga abalina kye baliko wansi nga wakasala olutindo lwa Katonga e Kampala. Mu kiseera kino poliisi tennabaako kyetangaaza ku bikwata ku kabenje ako akagudde mu bitundu by'e Katonga. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasa Fama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu Yuvra Ebanda. Timu ya Ghana ey'omupiira ogw'ebigere ya The Black Stars etangaziza emikisa gyayo egy'okuva mu kibinja mu mpaka za FIFA World Cup ezindira ekata ekubye South Korea goolo 3-2. Omupiira guno ogubaddemu n'okulumwa obujiji Ghana esoose n'egukulembera goolo 2-0 kyokka South Korea n'egugatta era gooli wadde Ghana obwanguzi eteebeddwa Muhammad Kudus. Ghana kakani wezizo obubonero busatu okuva mipiira ebiri nga kati yeetaaga kuwangula Uruguay oba okugikolako amaliri bweba yakuva mu kibinja mweri. Mu mbeera yimu emikisa gya Cameroon egy'okuva mu kibinja nagyo gikendedde bwegudde amaliri ga goolo 3-3 ne Sabia nga kati Cameroon yeetaaga kuwangula Brazil bweba neeba yakuva mu kibinja. Brazil ekubye Switzerland goolo emu ku bwereere bwetyo ne yeesogga omutendera gwa ttiimu 16. Omupiira ogujja ku ssaawa 4 ez'ekiro Portugal egenda kutunka ne Uruguay. Ebyo nga biri bityo Club ya Express FC mukwano gwa bangi wano mu Uganda ekiguddeko mu ligi ya binywera ya Uganda Premier League wakiso Giants ekikubye goolo 3-2 mupiira ogubaddeko n'obugombe mu kisaawe kya Kabaka kyabagwe wakiso. Goolo za wakiso Giants zitebeddwa Frank Asebufu atebyeko goolo 2 ne Ibrahimu Kasule goolo emu era wakiso Giants eyongedde okwenywereza ku ntiko ya liigi n'obubonero 2-1. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gati bwe gagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja nze Joshua Musaasizi Nsubuga tugenze mu ntanda.